Bado wanenga akankolero kano ka video nambusa kuba kyali bange na ddala bangoberera eyo abantu bange. Ennaku zino ebintu bingi ebigenda mu maaso bingi, ensi eri upside down, buli muntu ayogera kino, oli ayogera kiri. Naye oluusi nekireetera abantu abamu obuzibu, olina abeera nga alabanga olw'okuba alaba abantu abamu balina bye bafunye, olina yeerabanga ye mbu talina gy'alaga. Don't compare yourself to others. Don't. Kola bibyo. Buli muntu alina destiny. Buli wekompeyaringa ku balala gy'amalizanga ebyolaba bifu. Kola bibyo. Webaze Mukama gy'akuggye ne wakutadde ne gy'olaga. Teweekyawa. Ate si buli muntu nti ali bw'atyo ng'ensi bw'ogiraba, buli omu ayogera kino abalabadde eno, abalabadde eri, ensigo za buli kimu. Okwawukana kwafuuse nnyo nnoma. Naye amawulire amalungi gennyina nti ezi okwawukana tekulina we kwenkanira na kwegatta. Obwegassi bulimu nnyo amakulu era bwe bulimu enkulaakulana. Kitegedde, unity is better than division. Kasita mwegatta mukola eby'amaanyi era mugenda mu maaso mangu. So wadde ebintu bweri bwe bityongola abantu baawukanye nnyo, nayogera bino nayogera biri, tebeerabira ti abantu abalungi mu nsi bangi. Si buli muntu nti ali bw'atyo. Nana abantu abalungi gye bali bangi era bagenda mu maaso era bye batadde ensi eno mu maaso w'ogiraba eri. Abirivinami okukola bye bakola n'oku going crazy gye bali era batu entertaininza bulungi. N'ekyo mukisa omulungi nti n'abatwala ensi mu maaso mu bulungi era gye bali ate be basinga obungi. So bless you. Beenanga omanyi ky'oli kojja kutuuka. Slow but sure. You rush, you crash. Be on top of your game.